UBS TV nkwaniriza kugwe na tugoberera era gwe na subscribing nkwebaza MC Mariachi asodde okubanga avayo ne yetonda mu lujjudirwa abantu ono Mariachi asodde okubanga awalirizibwa okubanga yetonda oluvannyuma lwebigambo byasobola okubanga yogera ku comedy store nga ali mawale asodde okubanga yavayo nabanga amutaddeko akazito n'amugamba nti obuli Mariachi vayo obenga wetonda nga bino ebigambo Mariachi yali abyogera ng'obuli awo agezako okulumba eddiini y'abasiraamu obuli ati basobode okubanga bava ne bagamba nti eddiini yaffe abaagyo tuyobodde era Mariachi okuyita ka video kasobode okubanga ayisa ku mitimbagano gye Facebook, Twitter, kwateka TikTok asobode okubanga avayo nabanga yetondera abasiraamu n'agamba nti mulimo wegumuwalize okubanga ayogera ebyo byonna byonna ntajja kubanga akidamba benga bamusonyiwa so kamenga nkulaga ka video kano aka MC Mariachi wenga nabo mwawulirako nga wavayo okubanga yenenya mu lujjudde lw'abantu nga ageza okubanga yetondera bannaffe abayisiraamu olw'ebigambo byasobodde okubanga aboogerako kambenga mukuwa wenga amanya ne dobozi bamta MC Mariachi potebwaga msajja nafige twalika kubuko kabaka wa comedy kabaka wa stand up nyongera okwetondera baganda bange mwenna abayisiraamu olw'ensonga omulimu gw'enkola buli kimu nkyogerako njogera ku mawanga nenjogera ku nkula nenjogera ku neeyisa nenjogera ku madiini nenjogera ku mbeera ez'obulamu eza bulijjo nga bwemanyi nti omulimu gwange gwa kwogera ate omulimu gwange gwa kuriyeetinga kintu okusinziramu ekyo ky'oba olaba kati bye nayogedde obubi baganda bange abayisiraamu nga kyabayisizza bubi mbeetondera mbetondera ddala kubanga muli baganda bange muli bazadde bange ate muli bawagizi bange mbetondera wennawabye kubanga omulimu naye gwenkola naye saba okubetondera wenayogedde obubi ngaera kyabayisizza bubi kubanga nkyabeetaaga munsonyiwe munsonyiire ddala sigadde ndi MC Mariachi komediyani wammwe era musanyusa wammwe nsuubiza okubawa ebingi ebinaabasanyusa naye wenayogedde obubi munsonyiwe munsonyiire ddala mbalamusizza nsigadde ndi MC Mariachi mwebale nnyo mwebalire ddala.